The Buzz UG kwetu chali. Na ye finally Bobby Wine avudeyo na ayogera kusonga za Dr. Jose Chameleone ngabo bubiraba ku social media echa buzzinga kusonga za Dr. Jose Chameleone eze motoka. Na echo ino kola soko subscribing onyigene ukadeka notification osobolo kubanga omanya esonga zonanga weziyimiridde mu bitundu byeggwanga ebyenjawulo. Naye ngabo ngamye nti Bobby Wine avudeyo na ayogera kusonga za Dr. Jose Chameleone. Ya abantu bangi bade balinze Bobby Wine ayogere kuzina esonga naye kyaddakyo musajja avuddeyo na clearinga kusonga za Dr. Jose Chameleone. Ngabo mukimanyi nti Dr. Jose Chameleone oluvannyuma lw'okumuwa emmotoka empya Range Rover. Bantu bangi bavuddeyo ne boogera ebigambo bingi kuba already naye Dr. Jose Chameleone yavuddeyo na gamba nti ye akyali family ya NRM. Ngabo mukimanyi nti sometime back yagenda mu DP. Naye yanjula ye ni bagamba kitufu ono musajja wafe wa DP. Naye era akaseera kayitawo katono nnyo navayo mu DP nasala ediro nagenda mu kibiina kya National Unity Platform. So abantu babadde bakimanyi nti Dr. Jose Chameleone wa National Unity Platform wadde bagano kumwindo singa bamu makadi. Ngwabula ye okumu makadi ndoza yagamba nti abasajja bano tebantadde mu bwesigwa ekintu nakita. Wabula olunaku lw'eggulo weyalabikidde mu katambi nga bamuwa emmotoka era nga gamba nti ye mu NRM tajivangamu. Bantu bangi bavudde ne bagamba nti aliddemu nupo olukwe, aliddemu principal olukwe. Wabula ye principal mu bigambo bye avuddeyo na clearinga abantu ekibadde kiba confusinga. Ye Bobby Wine agamba nti ekibiina kya nupo nze nga principal w'ekibiina sivangayo Dr. Jose Chameleone ne mwanjulira abantu abali mu kibiina ekya National Unity Platform. Sivanga yone mbagama nti ono na ye koligi wafe oba munafe. Wabula ye Bobby Wine mu bigambo byagama nti Dr. Jose Chameleone ye kenyini ye yagenda ku kibiina yagenda ku kitebe kyabwe wali ekamwocha ye kenyini na ye introducing ngabo mukimanyi ndio musajja oyo tagwayo n'abagamba nti ye memba w'ekibiina. Wabula ye nga principal tavanga yo nagamba nti musajja ono na ye wafe. Agambye nti Dr. Jose Chameleone yakikolanga ye ne yanjulira abantu bamemba b'ekibiina nagamba nti naye ali mu mugendo gwabwe ogwa people power tabanga ku memba w'ekibiina ekya National Unity Platform. Ne bwe nali mubanjulira ne bwe nali njogera naye ne bwe twa introducing endowooza yaffe twaji introducing nga si yakyagulanyi wabula nga y'abannayuganda era naye yavaayo n'agamba kakati mvudde kunakyemalira kati negase ku bantu abanyigirizibwa. So bwaba ate yakedde ku machana ga kati njawukanye ku bantu abanyigirizibwa ngenze kwegata kuna kyemalira kubanga ajja kumpayo sente oba kubanga ajja kumpayo emotoka oba kubanga ajja kumpayo kino oba kiri nze ng'omuntu abalala abantu bana abalabira kuki nga bwe tubaddenga tugamba nti bajja balabira ku bikolwa byabwe tosobola kusalirawo omuntu naye nga bwe tugambye nti fenna patulabira kubikolwa byabwe. Njagala omanye nti si komerera misumali muntu omu nga ye kuba muganda waffe Chameleone nja kugamba nti ekyo sijja kutunuulira just kwagala byanfuna naye nja kutunuulira ne sense of self worth, sense of self dignity ng'omuntu kiba eri gwe n'osalawo no nze siri worth sente oba siri worth motoka oba siri worth kino kiba eri gwe ng'omuntu. Embeera yo bwetyo bwekyali sofa naye tukyagenda mu maaso n'okuba updatinga kusonga nga bwe zitambula. Naye era tusuubira Dr. Jose Chameleone okuvaayo naye n'ayogera ku bigambo Bobby Wine by'ayogedde. Era esaawa yona yona kyoyina okola weekumire ku The Buzz UG tujja kuba tukutuusaako esonga ya Dr. Jose Chameleone okudda mu bigambo Bobby Wine byayogedde okumuddamu oba bituufu oba bya bulimba tovaako ku mukutu.